Jajasibe nankane ku piki. Luna miruka nyimaki. Noonya aluna migwa wakayimba akalaavu haja alina bungi awo obwalaavu awo oba tiketi oba kasaale oba akasaale kuba kaali kasaale era amanyawo ofakisenga namukwaya akasaale olumbe otuwe sipokeni yonna omwana gwe weetega ebirungi omukulu ajja kola sitayiro ezijjayo wala eki yonna neggwayo obukodyo bwonna nyashi aleeta ebizibu okwata biki byogenda okulikodinga ogenda okuteekayo gutandike kasalemu ako nti nno ki owaaye gira enanka dijje bali banzijemu ebigabo banaleeta enankani dijje yagenze dda yiyira okugosanga oba katebe nyikaako Protocol observed. Abagenyi abakulu ab'olunaku olwaleero, abateesiteesi b'omukolo abasobodde okutegeka omukolo guno, ba MC baffe abalungi ne DJ omulungi waffe, mwenna abali wano mwenna. Mu butuufu nze ndi musanyufu nnyo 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 olw'omukolo ogwaleero. Wulira engalo. Bananga tutadde mu akantu nga tulina akasajja ku mutima. Mbadde nsaba buli omu yeekubire mu ngalo waali. Engalo. Abasajja bano, abaana bano batutegekedde omukolo guno. Banange nze nsanyuse. Nja kwogerako ebigambo nga bisatu byokka, ebisigadde bibalekere kubanga essaawa zaffe ez'abazadde zaweddeyo, zande zisigadde z'abaana, naye lwakuba tubadde n'emikolo mingi kyekituleetedde kukeere wamu. Mpulira essanyu olwa muwala wange, bawala bange okubawaliza emyaka gyabwe. Nze mbazaala terampakanya. Omwana wange ono aweza emyaka 19. Nyabo nyabo. Kaakati mwana wange okkirizibwa gwoleeta yenna kumwaniriza. Amutadde amutadde. Sijja kwongerako kubanga omwana wange nze mumanyi, nze mukuziza. Kati emyaka gyenjogedde awakanya ajje wano. No, kati mbajjira ku nsonga awo. Omwana wange ono namukuza bulungi. Ekisooka kyenasooka kumuyigiriza, n'abakozi bange bonna banjula, abaana bange bembeera nabo, abaana bayigiriza kusevinga. Kituufu, wulira engalo. Ate nze kuva olwaleero omwana gwembeera naye bwatasobola kusevinga akwate kuba agende, kubanga saagala kunswaza. Engalo siseera. Ate kakasa nammwe abasajja abaagala kuwasa mu baana bange, mugenda kufuna abaana abatuufu abenkuziza n'empisa ate n'okumanya kyokukola. Babiwulira, wulira engalo. Kakati mbadde mbasaba balenzi bange ne batabani ne bawala bange, buli omu w'ogenda oba ogenze kufumbirwa, fumba bulungi, tofumba kunobanoba, fumba ng'onywerera mu maka, kubanga enkya bwogenda kutuweesa ekitiibwa ne bano ababa basigaddewo. Nammwe abavubuka mbakuutira n'abasajja abakulu abalina abakyala, bw'oba omanyi nti wafuna omukyala oba ogenda kufuna omukyala, bw'oba ogenda kuwasa, wasa omukazi gw'omanyi nti mukyala wo olubeerera, si wa lunaku lumu. Kituufu. Kaakati mbadde mbasaba munzikirize maze ka speech kange. Mwana wange nandikuwadde Nandikwadde ekirabo ekinene kisingayo, naye kati ngenda kuweereza ekirabo ekisobola kukubeesabeesaawo mu biseera bino. Ebiseera bwe birituuka n'ondeetera omusajja, nja kuwa ekirabo ekinene eky'omuzadde aweereza omwana we ng'ebiseera bituuka. Wulira engalo ezibwatuka. Miliyoni bina omwana azikutte ekiro kino. Kaakati ebisigadde, Mukama bampeera omukisa. Amiina. Mbagaliza okunyumirwa obulungi, mudigidde obulungi, nga Mukama ye mubeezi waffe. Wulira engalo gate. Nsanyuse nnyo okubeera abagenyi baffe abalungi, bannyabo ne bassebo. Mwebale kujja, ansuubire buli omu ali bulungi. Tuli bulungi, ssebo. Abagole baffe abalungi, happy birthday. Thank you. Tubaagala nnyo. Omukyala wange oyo mwagala nnyo. Esebo. Mwasuze mutya? Oba nesaawa mwazeerabidde? Nkuwulira. Obudde bugenze, nja kwongera okwebaza baganda bange bano. Biti bingi, baganda bange, banaku bange, bingi. Guki katumale ogenda kubira. Ffenna tuwage, Tukyalina tulina tukyalina ekibiina tumalirize ogenda kyaffe. mukubira. Ngenda mugamba bakubire. Nga wootulaba Ngenda wano, mugamba bakubire. tuli ku kakiiko. Abaami bange banneesiga ne bampa bwa chairman. Bwe tubeera n'omukolo gwonna, era nga bwobalaba bonna abakyala bali mutuwage, tukwatira Kale. wamu, tulaba nga ensonga tugikola ki, tugifunza. So mbaagaliza birungi mwenna, Katonda abongere ebirungi. Sijja kumenya kino kino, naye mubimanyi. Mbaagaliza byonna n'ebiganye bigenda kututuka. Wulire. Balongo. Wulira engalo za chairman. Kati ka twale omukisa guno pite sipiika waffe, Captain. Captain Gerard, Yaman. abe ku kyatuwa. Balamusiza nnyo bassebo ne banyabo. Kale, Captain. Olunaku lwaleero si lwaffe, naye kanjiga obugambo butono nnyo. Sooka kubeebaza nnyo olw'okujja ku mukolo gwaffe guno, kuweesa ekitiibwa. Tweyanziza nnyo, tweyanzeege. Mwebale nnyo buli yakutte kyeyakutte n'atika mu mukolo guno. Mwebale nnyo ku lw'obudde bwammwe, mwerekeza obudde bwammwe ne mujja ssabano zino okubeera wano wano naffe. Si maanyi gaffe, wabula olw'ekisa kya Katonda. Twebeebaziza nnyo. Nebaza nnyo abagole baffe, mwebale okunyuma, mwalabise bulungi. Wabula happy birthday to you. Singa omu yayogedde, omukolo oguddako gwakucelebratinga balongo. Wataayo tetuddamu okucelebrate birthday wano oguddako. Balongo. Ah, balongo. Wasooka eno. Happy Owulidde. birthday to you. Asooka eno, owulidde lanya. Alagawa? Bano bonna bakama bange, bonna bali kaki. Olimbo Bruno, sembera. Oh, speaker, chairman. Mukulu Makumbi, Mukulu Makumbi, naawe jangu, wabulawo wano. Chairman Makumbi. Chairman Makumbi, jangu, obulawo wano. Yali former chairman. Chairman Makumbi agwambadde.